oseko ku muntu sijanga mu lubuto wali oseko ku muntu sijanga mu lubuto mpozi mbigambo ndi muntu nyiga ne ngamba kale ekisibo ekyo singa kifa wali obyeko ku kintu kyonna zibe sente zibe ngatto lugoye biki nabbako sente za daddy one time nali daddy wange twali so close nga atereka sente ze nga nzimanyi buli kimu nga ne wakaba kimanyi kati enjala ennuma tebafumbye tebatwadde bya kunyera ku kyayinga na nezijayo ebitaano daddy najja n'agamba Susan sente ziriwa n'enkaaba daddy nze sinazitwalako nze kati otandise okugamba nti mnyumbi naga sigambye oli mu biziriwa zireti nozijjayo gye wali ozikwesa daddy kati baba tebafumbye kyayi nageze nenkola bwe nokola nobba naye mu kutegeera sinnaba baganda baani gwosinga okwagala bannange bajja kunzita bajja kunzita naye oba nabo bakimanyi olwo sistange bamuyita Goreti ye mama Felani gwe mpita mama Felani nti oyo mwana twamuzaala babiri yandera nalera omwana mukulu wange so ye Nakato yandera bwe nafuna olubuto when everyone said oyo nga bibeerawo ng'omuwala ofunye olubuto yaŋŋamba no wendi kuza olubuto n'atandika okunjoleza nga ndi lubuto nga ndabirira n'enzaala sijjukira ku buwere bwa mwana wange koza ngoye